Olunaku olwaleero tukedde mu maziga naddala mu nkambi eya National Unity Platform olw'ensonga nti omukulu amanyiddwa nga Kyuma Kya Yesu nga ono y'omu ku ba bodyguard ba Bobi Wine kyaddaaki afiiriddwako taata we amanyiddwa nga mzee Dr. Godfrey Sserwanga era nga kigambibwa okuba nti taata we abadde mulwadde okumala ebbanga gwe atamanyi Kyuma Kya Yesu ono y'omu ku baamala emyezi mingi wali Kitalya prison olw'ensonga nti ali ku security eya Bobi Wine naye ate mu mbeera y'okuba nti bwe yavaayo ne batandika okumuyigga drone ez'enjawulo ne zitandika okumunoonya Kyuma Kya Yesu kwe kusalawo n'adduka mu ggwanga erya Uganda asobole okubanga ataasa obulamu ataase ne famire ye era nga taata we wafiiridde Kyuma Kya Yesu yabadde yali oba tasobola kuba nti abeera naye wali ku ndiri okusobola okubanga amugumya tetumanyi oba n'akomawo omuziika olw'ensonga nti ye nga ye essaawa yonna drone zimwetaaga manyi abantu bano abali ku security ya Bobi Wine bo obunkenke bwe babeerako bubeera bungi nnyo olw'ensonga nti naddala SFC ebe baagala nnyo olw'ensonga nti ebe manyi bamanyi ebyama bingi nnyo ku mukulu Bobi Wine ate nga kye kimu ku bigendererwa ebya SFC ogezaako kuba nti bategeera plani za Bobi Wine biki bya planning ate era biki byabala so omukulu Kyuma Kya Yesu ono ayinza obutabeerawo na mukuziika taata we naye nga avuddeyo naba nga apostinga ng'ali maziga aganena ku y'ekitalo olw'ensonga nti taata we mu kubeera ku ndiri teyasobola kubanga amubeererawo olw'okuba nti yadduka mu ggwanga nga SFC emuli bubi nnyo kyamuddusa kugezaako kutaasa famire ye ereme kubeera nga nayo bagiteeka mu nsonga zino naye nga ffe tuba tukuwa updates wano ku PROJOURN media eziba zigenda maaso mu ggwanga lyatu Uganda era nga nkugamba nti subscribinga onyigena akade osobole okubanga tosubwa mawulire gonna gagenda maaso mu ggwanga erya Uganda